Okay, nze waso Emmanuel muli mutya mikono gyaffe gye musinzira mujja baleko gye mukwasaganya mugamba mutya kansule muli bulungi abasa friend request eri wajjudde maso okujja ku page yange ya waso Emmanuel Ugandan Lifestyle etuwanga tuwuliziganya kakati Rose Construction zitali ku 0788847195 eyo nsonga ya kuzimba banoonye ku besimu yogera nabo bajja kuba bakubulira ensonga nga bezitambula eze kusa kuzimba. Tutandisa okufuna kamwenyu mwenyu. Munayuganda yina waali, si munayuganda. Abantu bonna mu nsi yonna, buli omu waali, alowooza ku kigambo kimu kyokka. Akawuka kano akamanyiddwa nga coronavirus oba COVID-19 kanaafunibwa eddagala. Buno obulwadde twakawangala nabo ennaku 13 bukyawalukawo okuva mu December last year. Ennaku 13 sofa zetu wakawangala n'obulwadde buno. Naye tulinga amazina w'emyaka 10. Obulwadde buno bakakwata abantu abali mu kakadde. Kamunga ne 8. Emirundi gikikalo kiseera. Abantu abali emitwalo 11 bafudde. Mu nsi yonna. Kitegeeza ki nti abantu bafudde nnyo nga bw'okiwulira. Buli mwezi ekitono nnyo on average ali emitwalo egi. Kitegeeza lwe kanaku ali sikoro 10 oluteeka wali. Abantu bafudde nnyo nga bw'okiwulira. Kakati buli omu alina kumanya akawuka kano eddagala ko linaafunibwa. Ekituufu kiri nti teribaddeewo. Teribaddeewo wadde nga abantu badde bawona. Kati omuntu ajja okwebuliza obulwadde obutalina ddagala ate ki ekiri mu kubuwonya. Obulwadde buno ekibuwonya guba mubiri gwo. Ky'ova bakubiriza nnyo abantu okubeera okulya diet ennungi. Imiti y'obulamu bwo n'amaanyi g'obulamu bwo okulwanyisa obulwadde kye kisobola okubuwonya. But treating symptoms and symptoms nga Bobi Wine waziyita. Nti omuntu okukuluma ne bajjanjaba ogwo. Olinamu ku kifuba ne tujjanjaba ekyo. Obugumya nnyo omubiri ne tukakanya temperature. Symptoms ezo ze boogerako bwe zikendeera akawadde kasooka yakakakana. Be bawulira bagenda bawona mu nsi ez'enjawulo. Omuntu bana Uganda abawonye nere ddagala tina kufunibwa. Wabula amawulire agaliwo so far mu World Health Organization nga kino kitongole ky'ensi yonna ekikola ku kuyamba ekikwasaganya ebyobulamu mu nsi yonna. Bano bino bye batugambye wammanga so far ebisobodde okuba nga bizuuka ku ddagala lino era eryakazuulibwawo lye lino. Okusinziira ku World Health Organization bagamba bakazuulawo ebika by'eddagala 70 vaccines ezolo gema akawuka kano zikyali mu process bakyageza kubanga bazigattamu ebirungo ebyenjawulo to make sure nti bavaayo ne ddagala ezolo kwera approved. Ku nsanvu eri eryakakolebwa nga likolebwa mawanga ag'enjawulo ensi z'omanyi zinaggwa dda mu bya science America, China, Bungereza, Spain, Germany, buli nsi gy'omanyi Iran, India, buli omu ali mu laboratory ageza kubanga azimba eddagala wa vaccine esobola okugema akawuka kano. Naye kweri ensanvu, vaccines ensanvu, kuliko vaccine za mirundi 3 World Health Organization zesobodde so far okwa approvinga nga bagamba nti zine 3 zisobola okusinzira bwe balaba zandibanga zisobola okuwonya akawuka kano aka COVID-19. Okusinzira ku World Health Organization bagamba nti zino vaccine 3 zebafunye basobodde okubanga bazigezesa mu bisolo ebyenjawulo. Jukira akawuka kano n'ebisolo kabikwata nabagambako ku tayiga n'empologoma ebyali mu America eyo ebyalwala. Yes. Akawuka kano ka coronavirus ne kapu yafiire UK yafa coronavirus. So akawuka kano ne mu nsolo kabadde mu ekali era nga ensolo bwezigwamu 5 esobola okubanga erwala. N'olwekyo ne bagamba nti ze balinawo vaccine 3 zebaka approving awo bwe bazikubye mu bisolo ebyo nga bazitesting oba kibeta clinical testing zisobodde okubanga zirespondinga era ne ziwona. Wabula bagamba akako kano kakyali kazibu nnyo si kangu. So far kye bakoze ku bisolo kye kyongedde okubazaamu amaanyi nti akako kano kandi respondinga ku mibiri gy'abantu. Kati ekiriwo batandikidde mu nsi ki oba ku planet ki okusobola okubanga batestinga vaccine no n'engeri gy'ekolamu. Okusinziira ku biteeso ebikyali mu ddiiro
paga batandikire mu Afrika mada Afrika twala batandikire mu Afrika okugezesa obedda galikola wade agetegede konti abakulembeze ba Afrika bachachimbide kuliba gamanida musokere wamwe mwe mwino bulado obungi mutandikire mbazungu banaona mulike mbulete mu Afrika awe tuli so tugenda mu kibaita clinical testing okuzula vaccines nesatu ezikebereddwa zisobola ku gema akawuka kana ka coronavirus oba tezisobola neche njagala sesagala welabire sagala nyosa nyokolo okuba ekyo kitegeddeko olutho kisobola kubanga kivaayo vaccine yonna okugigezesa n'okugya approvinga nti eno ekola mugiteke ku market mugiguza abantu kitwala omwaka mulamba myezi 10 nemeka that is scientifically vaccine yonna nti enegema polio enegema kino bwe bali bagivumbula kyatwala omwaka mulamba nga bakyagigezesa so anejja kuwano we bana bamazo za approving nga ina kye soda ku responding ejja kwati nagenda ku market officially ejja kuba ekozesebwa mu kugezesebwa era nga buli bagikubye basigala ba monitoring twagikuba gondi yeyisatya up to 12 months emyezi 12 jumala okuyitawo ne ba confirming nti mutufu abantu twagikuba bonna basola ku responding nga wali kubaga kalijite katali tujitunde officially ensi yonebune abantu baona obulwadde buno awe tulitebatudde balwanagana kitegeeza ki dhoga na moja vegaliti vaccine zinesatu zifunidwa so far zirowoozebwa okubanga zizo okwo kye tukolera tezinajja mu katale officially zigenda kujja mu katale mu ngeri ya kugezesa awe tugenda so awe tuli nze waswa Emmanuel atubeerangayo ku lifestyle okubanga tubeereziganya nammwe ekikulu kya bena yongera okwekuuma social distancing naba mu ngalo tukwata ku soft parts ne private parts pose soft parts zoka yes.